yamugide wa ya rabbi kale kudachika 12 ezibulayo banenga twegala kusawenyezo kumachagona kolwa lero program zafugide wanange kenyini nyanz live nyongera kutegeza anti program eno yonanga bwebera oba program zafugide wango inakoje wasubwa osogena kumkutu gwa fe ogwa YouTube note kamu zafugide wane nyanz live no subscribe no subscribing akumkutu gwa fogo gwa zafugide wa ku YouTube channel ya fe oba no subscribing akumkutu gwa kapalaga baby na wowe nyini nyini video za fe zibako za program zafugide wa kare ne wano katukwatewo emabega kawo omami gwe bayita Vincent Segawa yalabikirako ku mikutu ejenja ulo nganonya omwako guwedde we yayita abachala amakumi atano ne gagenda qualify bambi ne bolesa anonde muko bolya omugwa nabagenda naye mubano yalonda muko omchala gwe bayita Mbabazi era nasala wabere noyo wabula ebigambo byabantu nga bitagwa bamwogerera ekyamuletera musajja watu ne mukazi watu Mbabazi okumuddukako wenjogerere saawa eno nina amawulire amalungi okuva ewa mukulu Vincent Segawa oluvannyuma lw'okubanga essaawa eno wenjogerera yayingiza odde mmaali jukira abakyala bali bazana makumi atano nalondako omu kati oyo nagenda essaawa eno nnasanya okutegeeza nti eyakwata ekyana mu omwenda omukulu gwe yeddijja bino binanyuma nti namba atano we yanova wasazeewo okuzaawo namba ana mu mwenda ng'omukyala ssebo kubanga era naye yalina ebisaanyizo ya doli yali akulembedde okay kale kwega nti singa naye wabaawo ebyekyanga ng'odda ku namba ana mu munaana lwakuba nti kale ye ndaba ebintu byonna abikwasaganya muteddiza ng'alabika alaga nti tasobola kuwa malala gaapa okay. Ndaba bambi mutuufu ate nga munyiikivu era nga n'abaana abaagadde kuba okuva luli mugezeseza akabanga nga ndi naye awaka ndaba nga kirikkiriya era olabira nvuddeyo okukyogerako gwe manya mmaze kumwetegereza akabanga okuva luli lyagenda ne mmuyita ekyegeza obadde naye ebbanga eryo lyonna kumpi kuva mwaka guno kutandika okuva Mbabazi lweyagenda mulina Vincent Segawa wano wenyini we yasinzidde n'ategeeza nti bayogerera Mbabazi ebigambo nti musozi era alya n'abantu era omusajja mulogo okakananga Mbabazi bambi amuleseewo naye bambi ono mbu yajja amaliridde era kati ye mfumbi awedde emirimu lwenayimbye era lubalumba nga lubagamba lwaki bayogera bingi ebyatuusa n'okuddusa oli Mbabazi bigambo byabo bandikulese ngeri nawe kiwesizaawo ekikyo gwe manya ne bwe yali badde mwana wani nga tasobola kunywera ebigambo ebyayogerwa alabika tawera na kuwera alabika talina na maanyi nowulira ebigambo yasukka naye kati kuluno no yazze amazeeko kubanga era n'ebigambo naye yabyogeddeko ebyo n'agaana ebigambo bikutwala bitya nze wendi kaboogere batya nze wendi nagenza okulaba ng'onaalabika omukulu Vincent Segawa teyakomye wano yafulumiza akayimba nga bakayita okunonya sikudiba ng'era alumba abo abamujerega okutuuka okwagala n'okunobesa mukyala w'Embabazi ng'era bakudaalira n'agaa nti okunonya sikudiba wewaawo bo bagamba nti engeri gye yayitamu okunonya omukyala si ye yali ennungi lwaki bo ababafuna mu ngeri ennungi ate babano bako ne bakaaba n'amaziga uliriza akayimba ako bakayita okunoonya sikudiba akayimba kagenda kuba koogera ku nsonga za kunoonya eyo process gye nayitamu nga nfuna omukyala abangi baagivumirira nga bagamba si engeri gyenina okufunamu omukyala so nga nange yagala nsobola okubalumba ne mbabuuza nti ennoonya gye banoonyamu ababeezi gwe bayo entuufu
wachi shizenze kakabala wachi bonna abanti omukenekwano miziba abasajja baziba abakazi baziba atenga boba manyi engeri gye bayitamu nga banoonya abaki ababeezi ababeezi kitegeeza nabo baba saidi yaabwe bakabya nange baleke saidi yange njigezese endala wano wenyini omukulu Vincent Ssegawa anasobodde okwogera naye ku nsonga ey'enjawulo jukira nti bambi abadde akonsentratinze nnyo mu kunoonya omukyala ng'era abasingirayo mukimanyi musajja atwadde anoonya Vincent Ssegawa yandegezezza nti yabadde ayagala kufuna maneja era weewaawo omuntu omu yavaayo n'agamba nti agenda fuuka maneja we olw'okubanga ye agamba nti abadde agudde musical nga music takyasobola kufulumya olw'ensonga yokuba nti ne promotion yabadde agirakinga ng'agamba nti engeri gye kiri nti obuse ebiseera ebisinga adde abimalidde mu kunoonya mukyala kale kweganga tafuna kadde kufuna mukyala okutambuza music we esaawa eno yafuna manager obolyawo yamulangirira olunaku lwalirwa sande era bw'atyo yatuyita ne tugenda bwekolokolo okugenda olaba manager naye ekyatumuukako okubanga manager gwe yatuyitira okulaba n'okutwanyulira yagaana okujja Ssegawa yandigezeza nti omusajja ono yagaana okujja naye kennyini nga ye omuntu tamanyi nsonga lwaki omusajja yagaana okujja wadde nga weewaawo ye kennyini ye yavaayo bwekolokolo naye nti ayagala fuuka maneja we wuliriza olunaku lweggulo wabadde ogenda kwanjula maneja w'omupya ne tutegeezebwako nti waliwo obuntu obutali butuufu obwagenze maaso kiki ekigenda maaso maneja yagaanye bugaanyi kuvaayo okwerambika nti agenda kutandika ku manejingu maneja yagaanye okukwata essimu era tannaba kuddamu kukwata ssimu sinnamanya nsonga ye kubanga era olukiiko oba olutuula olwabaddewo oba okusinkana okwabaddewo kwabadde kwa kuteeseeko nze naye ngera twakitegeeraganako nti olwo olunaku tuluweeyo okusinkana ttiimu gyensangiddwa nkola nayo n'eggwanga lyonna okutegeera nti kati Master Ssegawa alina omuyimbi alina maneja akola ku by'okuyimba ya bonange nabadde mmaze okukola ki okulemererwa omuziki nga amaka gantwala nosalawo ofune maneja kuba nawe okiraba nti bwe mba mu kunoonya nago mulimu munene nga nnoonya omukyala kati eno muziki mpunzika ngutuddemu ng'ogwerabiridde eddala kati Ssegawa yandegezeza nti naye yeewuunya omuntu eyavaayo n'ayogera nti ayagala kufuuka maneja we naye n'amukkiriza nti okikale fuuka ate yaganye okugenda okumwanjulayo nga maneja olaba abantu we beefuula yavaayo ng'agamba nti Ssegawa ndaba oli muyimbi nnyo naye ndaba waliwo awakulemerera watono nnyo just promotion kati nange nidaba ngaomubayogedde ekyo kyennyini kyenkola kyoyagalira ddala kati ate olunaku lwe twategeraganye mulage bannamawulire mulage ttiimu gyenkola nayo ate nandisappointinga kale saakitegeddeko kyavudde ono yesaabugidde wa